Okusaba okubadde ku kanisa Katwe Martyrs enkyaleero kukulembeddwamu omwawule w'ekkanisa eno Frederick Rubega. Nebaza nga tukozesa zabbuli eyo ey'ekikumi mu kkumi n'omusanvu era tujja kugisoma n'amaanyi mangi n'oluvannyuma tuddemu ekitiibwa. Omwawule mu kubulira kwe ajjukizza bannayuganda naddala abeeyita bakufuluma okutuuza abaagalana nga basiwaganye nti enkola eno nnungi wabula yeetaagamu obukugu n'okwegendereza okw'enjawulo. Era njagala babuulira mmwe mwegendereze abantu bagenda ne bajje wammwe nga baagala mu bakansolingi mbawa amagezi mwogeranga biki bitono. Emirundi egimu abantu tebakyawaganira ddala. Kyenjogera mukitegeera. Ate nno abantu abatakyawa waliwo abatakyawa nze mbamanyi basajja bakazi. Mukimanyi abasajja tebakyawa. Agamye nti ebiseera ebisinga benyigira mu kutabaganya basiwaganye gye biggwera nga bwe bafuusa babi. Ate ne batandikirawo genda okulaba gwe bw'oba wayogereramu ebibi ng'ebintu bitabuse. Nina alyoka ajja ne bajja tukansolinge tuyambe kirungi nnyo era tukansolinge era tukikola naye olw'obutendeke tumanyi bwe tukola gwe atali mutendeke tomala gakyeyingizaamu. Omwawula ategeeza nti ekisinga obukulu mu nsonga zino okuba kwagalana nga kale abaagalana balina okwagala bannaabwe ne babaagaliramu n'obutakataka. Era n'okwagala okwagala okwannamaddala bw'oyagala munnoonyerera oba kitegerekeka bw'akwagala naye anyirira bingi nnyo by'oyinza okufuna mu kwagala bw'oyagala oba n'emirembe nanti bw'otunuulira munno tutya ne bw'oba tomwagala oluba okumulabako nga bukola ki kw'omutima gwekanga. Ategeezezza nti abaagalana abagumira buli mbeera yonna ebatuukako ate ne babeera bamativu kuba omukwano gubeerawo. Wadde onneenyiza naye zenkola ki otutunuulira nga omuntu yagambye ebigambo tugenda okulaba nga baseka abadde anyize nga bakola ki wadde onneenyiizanyiza naye zenkola ki bannange mwagalane nga obulamu bwammwe bwonna. Okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo nga kutambulidde ku mulamwa ogw'okukubiriza abakulisitaayo ne bannayuganda bonna okuyiga okwagalana kuba Katonda okubaagala tewali kye baamuwa. Abaagalwa mwagalanenga. Njagala bategeeza abaagalwa nange njagala kukozesa ebigambo ebyo abaagalwa abakulisitaayo b'ekkanisa ya Martyrs Church Katwe mwagalanenga. Kiyingi Moses Delta TV amasukulumu.